kubanga Allah inengeri jia tusasura batuga nyokole vibienga abizeno tukubo musu ndureze alitwali bani tufuna mucha kuyiga labi misoro engeri jia jikabi abantu enaku nyate nga batufu naku nyate bagudeo maduka gubata orete bintu bya milioni bibiri na wakusabu musoro kwa milioni bibiri muata ngorabo olia inakugarao ata si mwaka tikuwa wadeo mwaka biwede nebo bore serero nencha noddamu na bino benyini byosa sulide waluo posibilite yokudda mwero bisa sulido musoro ngate kugumaze newa Allah kwa ate bya Allah tagenda kukaka bobo ya garawa bobo twagala mireke ya gambye wa wama alakum Allah tumfiku fi sabilillah Allah buza ruwachi temumpa ruwachi temuwa yomu kubori ya Allah walillahi mirafu samawati wal ardh baganda bange bino Allah bireta abagezigezi bebulire nabyo abagezigezi bebulire nabyo omusoro gwa dunia gutabuse atenga kuli optional omusoro gwa dunia gufuse tabu gugasawo bantu amaduka ogwa Allah nanyini abo kuba abo bonna yasobola bakaka Allah sano bakaka nebivana webyo kwa abaina kamani abaina kamani bamekaba wa gotoda banchi nakuwaza kiruma omuntu okufanga abadde mugagga abagabi b'emmaali bagancha ani abadde imamuwe tema ekagoma abadde seka mugendere emmaali ino jigabe seka bagambe nga tunacha twakoze kyonna tumugire muzaka chokango mulamu abadde tajiwa lwaki bakugiramu ng'emmaali ogirina ofaki emmaali gy'okuŋŋaanye oyagala kuweza byenkana ki ero bikoze seki byonna gwoyina omugaga gwomanyali ebbaafu y'emmere tibane mufulume woteri Sheratoni omugagga ze agenda kulya ono sente z'alina tasobola jirya onaye omugagga gwomanyi nti waba atuula business class ne waba agambye ona apangisaawo business class yonna mu nnyonyi era atuula mu katebe kamukona tebona tayinza kwebakamu wadde ebifo abiguze tajjaamu era atuula mu kano Allah yatutonda nga ffe bamu tukole bibye byatwagaza ebya Allah bituwa obuzibu ebyeddunia nebitwanguyira oli alwana nnyo n'omulabanga talina budde sola zimuyitako oli luddawa ndinakawa okola kinkirya linga musolo guno n'ogutambulira bagutambulira kyokka ekyewunyisa ogwa Allah abo alimu babanoonya bunoonya